Chairman One New Generation Traders. Chairman left behind promoters. Ensonga tulese wano enjego yagwa. Enjega yagwa. Mani bulungi Gwanga lyonokutwaliza wamu. Tiga kumi waliyo show ya kamiliyoni. Gwanga Mujje. Kati sheyo mubamu abasuubuzi bano bola baba babera batunda ebyokulya, abatunda ebyokunywa n'ebirala. Ku lunaku olwo bano baali basasudde ebifo, bamaze okugula zichipusi, enkoko, era nga bw'olaba kyanaku nti sho baajongerayo paka nga 24 ne batagamba nti yankya. Tebyaggwera bantu ne bawanjaga, ne bakola batya, ne banoonya. Natuukawo nga miranga na kwazirana. Banja abamu tebali wano kubanga bakolera ku country, bava wala. Ne tuyayana awo, nemba wandika, nendaba ebintu byabwe byali byonooneddwa era nga bw'olaba emabega wali. Bwe kyaggwa ne tulyoka tukola enteekateeka eno ey'okumiitinga olwaleero. Ekituleese wano kwe kuwanjagira gavumenti eyamba abantu bano. Bali bubi nnyo, kapito bwe bakozesa yenayina yasaanawo. Abamu nga bwe mumanyi beewola mu busako, sako ez'enjawulo. Essente baali bazeewoze bwewozi. Ne bagenda bakole enkeera bagende basasule. Kyannaku essente zonna zaatokomoka ne ziggwawo. N'otunuulira Omutegezi yatambula butambuzi n'agenda nga tabadhalinze bantu be basooka okusolooza. Nenkulu lennaku etagambika mu bantu bange bano nga balaajana. Kwe kusalawo ne tujja tuwanjagira gavumenti eveeyo eriyirira abantu bano. Kye kyateesawo ministry ey'ebigwa bitalaze. Twabanoonya nga tetubalaba naye mu bwangu ddala ng'omukulembeze nali nnina okubaako ne kyenkola. So ministry eyina okusitukiramu ekulemberwa Nabbanja. Tubawanjagira Prime Minister Nabbanja, vaayo abantu bano bafune sente mu bwangu basobole okukola nga 24. Jenosali musale tukuwanjagira. Vaayo abantu bano bafune obwenkanya. Aba abali eyo abogera ABCD na kiba n'abantu baavu nnyo. Kye kiteesawo gavumenti zirwanirira abantu baazo. Enkoko zaavunda, zaggwawo, emmere baayiwanjiwe n'ebirala. Tusaba ewetoowaza obwekitalo. Gavumenti etekingova ejje eyingirewo abantu bano basobole okusasula busako gye bajja essente ezaali ziguze ebintu ebyo. Bingi nnyo, enkoko yavunda, enyama yavunda, chipsi zago, emmere eyo nayo nabayiwanjiwe, ekyali e Lugogo, abantu bayayananga buli omu adduka bibye. Tusaba Prime Minister vaayo, bamemba of Parliament mwena muveeyo, Speaker wa Parliament muveeyo mwena mwogere ku nsonga eno, abantu bano mujje mubayambe. Tebalina kyakulya, tebalina kyakunywa, nga bw'obalaba bafune sente zaabwe baddemu bakole. Minister for disaster kyekirondesa ministry eyo nebaawo. Ekiteesawo government kwe kulabirira abantu bano babeere nga balamu, babeere nga balina security, babeere nga tebakosebwa mu mbeera bw'eti. Mujje buli muntu yenna ayinza okutuyamba. Jenosali musale, tuyita Prime Minister Nabbanja ne President yimukiramu. That's why twakulonda ne tukuteekawo. Ffe nga abasuubuzi tuli mu kudaajana wano jona luli, twagala buyambi abantu bano basobole okubeera mayumba gaabwe nga tebalina bataataaganya. Nga 24 Yesu egenda okubeera e Lugogo, kati mwagala badde e Lugogo basuubuze eki? Abantu bano banjiko baweranga 10,000 awo, lwakuba abamu bava wala, kati batijja Mbale, Mbalala wa. Naye bano be basobodde okujja okubeera wano. Tubasaba nga gavumenti mujje muyambe abantu bano.
taking responsibilities is a mwe. It is time to help these people. These are traders. These are small traders. But we have to help them. Kubanga, chechava lunde sane muwe ila u. Chibuzo change chairman. Webale nyo. Nanyini show, inzengwa Musuubuzi. Manyicha itamu. Nwa kubaya duka budusi misinde na agenda, neto inzamuga manti jango kolechi, oliidira abantu bano. Government tijika katako. Ejebi kwa bitaraze ministry. Eje, ejingirewo, eliidira abantu bano. Ate icho chenjo gera kote, chiina kutuwala banga dini. Obutasuka wiki eno. Abantu bano bayina okubanga sente bazifunye, bagende basubule, bivagendo kozesa, mosho. Ngabiri mwenye. Zechibade kiria. Buli njega bweti bwegwa. Government ya ino kuvaye liirira abantu bano. That's why tusasula emisolo. Era ya advice generali mpa iwala Nemba gama nti mumbera yo kusoloza emirimo. Eno musaidi ebivulu birala. Enkuba yatonyere dakika asatu. Netta emiliyoni runana ku kawumbi ke sente. Musaidi ya sho. Katoyinza kubanga osoloza abantu bano. Ngolowooza nti buli lwana akola ng'agenda kubaafuna bufunyi. Omulimu beetaaga ogusoma bagutegeere bulungi olwo balyoke batandika ogusolooza omusolo. Ekintu ky'okuliyirira abantu minisitule ekigirondeseeyo ebigwa bitalaze. Kino kiba kigudde nga tekyalaze. Kati abantu bano bo tebaliko question yonna balina kuliyirirwa. Tewaliwo na kwebuuza ku muntu yenna ku nsonga y'okuliyirira abantu baffe bano. Ate balina okuliyirirwa mangu nnyo. Tubadde tubalaba ebududa nga mutwala obuwunga n'ebirala. Kati bano balaba basimolo kisikero. Ala mwino okudduka emisinde obutasukka nnaku ezi kusatu. Nga sente bazifunye bagende basubule. Basubule okuteekateeka olunaku lwa 24. Kati se entono ezibadde zibeerawo eyebbali. Essaawa zino tebakola. Batudde butuzi kubanga capital yenna yakola ki? Yasaanawo. Kano ke kaseera gavumenti ejje etasaana. Okusaba kwammwe singa tekuddibwamu mu nnaku bbiri. Okusaba kuno singa tekuddibwamu mu bwangu as early as possible. Era nga bw'obalaba ku luno tugenda kuyita n'abo abali ejjinja. Abali embaale tubabatwalire bo banoonye ekyokubakolera. Tujja babaleetera maofiisi gammwe. Abo mubalinde singa temukikola mu bwangu. Ekibuuzo kyange ki? Nedda kukakkane. Yabadduka nanti wulire ekibuuzo kye tubabuuza. Public kyegenda obabuuza. Kye kibuuzo kye njagala oyanukule. Yes. Lwaki mutiddo nga te wali ate nga gumwa wa sente? Kaakati ku nsonga eyo. Oyo sigwe tuvunaanyizibwako weewaawo twamusasula. Era nga 24 ow'ekivulu tagenda kuddamu kutusasuza sente endala. Tugenda kutwala lisiiti, tuyingire, tukole. Naye bye tugenda okutundamu bye byayonooneka. Bye tugenda okutundamu sho bye byayonooneka. Kati kyetaaga gavumenti kubanga yevunaanyizibwa ku muntu waayo. Ejje kompaseeti ye. Ono omutegesi talina buzibu. Era naye lwakuba yakola ensobi n'adduka misinde. Ne gwe twawa sente wano namuyise. Adduse agenze. Kubanga amanyi nti ebibuuzo bingi ebigenda omwolekera. Kati adduse yagenze. Naye tewali buzibu. Yo gavumenti kigiddira.